Future in thy hands, united, free for liberty, together we always stand. Olutalo ngaluwedde, tuliyambale ngule, tuliyambale ngule, tuliyambale ngule. Olutalo ngaluwedde, tuliyambale ngule, tulivimba mu Uganda epya. Thank you. First comrade Enrique, lead us in prayer. Let's humble ourselves in prayer. God, our Heavenly Father, Mother Mary, the Immaculate Conception, this day we come to you to commit our country as we stand here together as the concerned citizens of Uganda to find a peaceful, inclusive resolution to our issues in terms of governance. Lord, we commit our president, we commit all his advisors, we commit our allies, and we even commit those who are jealous more, Lord. May you touch their hearts. Give us the wisdom to have an honest, progressive discussion. We commit all the candidates here present and those that are outside this environment. Lord, we know we are sinners, but we also know you have unfathomable divine mercy. Grant us our heart's wishes. For this we pray in the mighty name of Jesus Christ, the Lord. Amen. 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 Thank you. Please take your seats. Once again, it's good to see you all this morning. Today is special, very special because as a party, that's the National Unity Platform, NUP, we are continuing to grow. We pretty much set off with new leadership, and we have begun on a very good note. So yesterday we unveiled a couple of leaders. Today we want to do the same. Today we are unveiling two categories of people. One, we are going to unveil a couple of other leaders, councillors from various places. They are coming from various political parties, and they are saying they are happy to join us. We've been hearing a lot of talk from some political parties saying now NUP is stealing its people, and I said, but you see, these are not goats that they are tied on trees somewhere, and so we come and steal. These are adults with a sound mind. They make up their own minds and determine where they want to go. And when they come knocking at our doors, we welcome them. The doors of NUP are very wide open, and that's why people continuously come. So we are going to unveil those leaders from various places, and we have some mayors, I understand, as well. But also, we are going to unveil artists, a group of artists that are joining the National Unity Platform. They are saying, one, they are Ugandans. That's very important. Before they are artists, before they are involved in the work that they do elsewhere, they are Ugandans, and so they are concerned about the goings-on in Uganda. And politics has begun to affect them. Of late, you've been hearing the regulations that are hitting hard at them, and so they are rising to the occasion and saying, no, we must stand up and be counted and fight against these things. And so they feel this platform gets to enable them to do that. So we are going to be doing both of that today. I'm going to invite my comrades that are going to be reading to us those people, and as we read the names, we request you to come, and you will stand somewhere here where you'll have a photo opportunity with our team leader as soon as we are done with that. So I'll begin with Comrade Sulaiman Chidandala. He's going to read to us a number of councillors. Comrade Joel, Your Excellency, the Deputy Principal, fellow leaders of NUP, the press, and all comrades here. The NUP platform today once again makes another stride
in the positive direction of capturing power come 2021. As the newest part on the block, we are yet to reveal other members who have voluntarily chosen to join the platform. I will therefore proceed to read to you the names of the councillors who have decided to this very morning to be unveiled before the entire world and the general public that they are now part of NUP in and out. I'll begin with the Lord Councillors. The Lord Councillors are the councillors at the Lord Mayor's City Palace who are in charge of the city. And all the Lord Councillors I have here have been members and leaders in the Forum for Democratic Change Party, FDC, and they have voluntarily chosen to join us here at NUP. I'll begin with Madam Nakavugo Farida, Lord Councillor. Can you please come forward? Mr. Damba, can you please come forward? Mr. Kivirige Rashid, can you please come forward? And Mr. Tavalamule Isma. Your Excellency and members here, these have been, they are sitting councillors and leaders in the city, and they have chosen to join us. And before I proceed of councillors, authority councillors, I would request the principal to probably I don't know whether they can come because there's no number of people that can come here. Excuse me? Yes. Sorry. Can you please extend the side? So we go that side. Mr. President, we shall begin with the chairperson of FDC councillors in the city, and that is Madam Nakavugo Farida, who is heading this delegation. I'm now a member. Mr. Damba Isma. Mr. Kivirige Rashid. Mr. Kivirige Rashid. And Mr. Tavalamule Isma. Now, we shall now proceed to have a photo moment with the principal just here in front of the cameras. And that is the team that has decided today to join the NUP. People power. Our power. Our power. People power. People power. Our power. Our power. People power. NUP. Everywhere. NUP. Everywhere. Thank you. Your Excellency, we have another team, and a very big one, of councillors from various divisions of Kampala. And I'll proceed. We have 25 in number. I don't know whether I can call them at once or we can have a little team of 10 and 10. All of them at once. I'll begin and I'll read the name, the former political party, and then the electoral area where the councillor comes from. Naktende Sharifa, FDC, former member of FDC, and the woman councillor from Mundeva Parish. Councillor Namuli Janat from FDC, representing Namilembe Bakudi. Councillor Lusembo Musa, an independent candidate from Mundeva. Councillor Pima Henry, former FDC, representing Lubia 2. Councillor Seleko Samuel, FDC, representing Najana Kum. People power. People power. Councillor Musura George William, former DP, representing Mutundwe 2. Councillor Namakura Rose, former FDC, representing Lubata.
Councillor Ray Mafuge, formerly FDC, representing Busega. Councillor Juma Lubega, formerly NRM, independent, representing Kabowa 1. People power! Our power! People power! Our power! Councillor Rose Chigozi, formerly DP, representing Mutundu. Councillor Mwanga Jackson, formerly independent, representing Natete. Everywhere! People power! Our power! Councillor Nalukola Martin, formerly DP, representing Endeavour. People power! Our power! Our power! People power! Councillor Kaima Richard, independent, representing Natete. Councillor Luanga Edrisa, formerly FDC, representing Endeavour. Councillor Nkoyoyo Ashraf Rajab, formerly FDC, representing Lubia 1. People power! Our power! Councillor Haji Konde Ibrahim, formerly DP, representing Sibuye 2. People power! Our power! People power! Our power! Councillor Nafuka Shalwa Kasule, formerly DP, representing Mtungo 1. Our power. People power. Councillor Kafumbiruna Dikato, formerly DP, representing Buziga. People power! Our power! Everywhere! Anywhere! Councillor Kasaga Dan, formerly DP, representing Luwafu. Councillor Nalule Olivia, formerly DP, representing Kawewe Kapetu. Councillor Kapale Farouk, Everywhere! formerly DP, representing Kawewe. Councillor Keswa Anet, formerly DP, representing Kansa. Our power! Our power! Councillor Sawa Maso, formerly DP, representing Lukuli. Councillor Mgaga Stephen, formerly representing Makindye. NUP! Everywhere! Everywhere! NUP! Your Excellency, this is the team of councillors who are here with us today to join the platform, and we still promise it's a continuous process. Many councillors are coming. I can also report I am seeing councillors from Kawempa and other areas, but they have been booked for another day. Today it is their day. The ones who are here, kindly the Deputy Principal come forward and unveil them. Teresa ku microphone ye good day. Your microphone ye good day. So, katenda ba mugongo gwo gwenkwata.
nakyogedde oba wano njagalawo bamawulire bakapana emizindalo gyaffe bagisudde kola bwotyo omukono gwo Tuzze kati maaso, tusikeme maleka, tuzze maaso. Wejiri, zongereyo sitani. olaba nakyogedde yesekeredde bakansala bangi tebannamala naye nga balinanga 55 amanya galiko ojja kwesikamu ngodde mabega tugenda kweyongerayo All right. Once again, comrades, you are very welcome. Very, very welcome. We are going to give you these brochures that will tell you what you need to know about NUP. Herein we have our vision, our mission, our values, our core governance issues, our leadership structure, so that you can go and spread the message. Otherwise, you are very, very welcome. I know we are very excited now to see you as our colleague, but we are going to get real work. There's going to be a lot of work as we move forward, but nonetheless, you're very welcome. We still have a number of other councillors that we are going to unveil. Let me invite our comrade Aisha Abanda, formerly of NRA. Aisha is going to take us through that. Thank you, Joel. Your Excellency, leadership of NUP, I am here to introduce to you the Mayor of Wobulenzi, who will later on bring his councillors, but today he traveled along with a few councillors who will introduce. Mayor Jangu wano owere ntutite ddala senebano kama Samalaga. People power! Our power! People power! Our power! Our power! People power! Nsanyuse nnyo okuba nti nduuse mu kifo kino olwaleero. Nze Mulangira Sebalamu Moses Kayondo nga nze ntwala ekibuga ky'Obulenzi mu Luweero district. Era nga mbadde mu kibiina nga nagendera ku tikiti eya DP. Era nsazeewo nga sirina muntu yenna ankase wamu ne famire yange kubanga abaana bange nina baana mu bulamu era bonna nzisena baakuza bonna balonzi era nga bonna bali awo nange wamu ne bakansala abasobodde okuba nti nno bategedde amawulire gano ne basalawo okumperekera bali basatu abazze nange ekiseera kino era nga mbadde mbasaba muveeyo mujje wano mu maaso
Bakansala Sekayombya Ronald Obenga Adam Kirumira Eba bavude mu DP bonna bavude DP era kandi bamaze okusifu abantu bano bakwase kadi zaffe ate nabo abaana ba meya mukubeeko omubala tumanye ntimaze nyonyo People power. Our power. Our power. People power. Everywhere. NUP. NUP. Everywhere. People power. Our power. Our power. People power. All right, thank you, colleagues. You are welcome once again. Kati tugenze kubadinyize abamu bayita badongo niyo budongo batuvumye bikifumo otayinza waganti oli mudongo So like we were saying, we have artists that are joining the floor, and I'm going to invite our head of arts and entertainment, a gentleman whose birthday is today. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Temugenda maaso bakona bagenda kusembera busembezi. Happy birthday to you. Bwemuva nga muva maffe. Bwemuva nga muva maffe. Muwoza bwejire. Muleke namwe mubeere mu discipline nga ffenna tukola. Era nga wano siyimiriddewo nga nze Nubiandi omu bwente. Nyimiriddewo ne bannange bannabitone bangi nnyo tuno tuli mu kaseera kano nga eggwanga litandise okulaba omugaso gwa bannabitone. Era people power singa manya simu gyendiko nnyiniyo tuli mu kyasa kati nno mwandindese bannange edda ng'ate weerwe yagambye Bobi naye atwetaaga singa abadde tatwetaaga tuli bantu ba mugaso ngere bagamba nti we are a mirror to the society. Ffe tuliwo okulaga biki ebigenda mu maaso mu society yaffe. Era kati bwe bavayo ne bateekawo amateeka aganyigiriza abayimbi kubanga balabye nti bye tukola tubalabisa ebikolwa byabwe byonna ebyefugeddi bye bakola. So tebalina teekawo mateeka ku music industry oba entertainment, arts and entertainment. Bo balina kyusa bikolwa byabwe. Then tutandika okuyimba ku ebyo ebikolwa ebirungi. Naye kasita tunaasigala nga batunyigiriza naffe tujja kusigala nga reflecting exactly what happens in the society. Olwaleero ndi so glad okubeera nti no bannabitone bangi nnyo abatwegaseeko. VJs, ba DJs, abayimbi, ba radio personnel, abakola ku TV. Kale kwegamba arts and entertainment is a very big sector. And for the first time, people power ye movement yasooka okurecognizing amaanyi ga bannabitone mu National Unity Platform. Nti mu National Unity Platform erina ne sector ya arts and entertainment. Ekyo tetusaana kikubirako akagazi. Yes, kino kiraga nti no ba arts
abantu abali mu arts and entertainment muli ba mugaso nnyo era muli b'amaanyi era nga njagala nnyo okubeebaza tusigale nga reflecting exactly ekyo ekiri mu society kubanga Katonda yatuwa omukisa nti no eddoboozi lyaffe liwulikika so turepresentinga abo abantu abatusitula ne batuteekayo waggulu nga tulagira ddala ekigenda mu maaso olwaleero bannabitone bangi era nga bwe tugambye tewaliwo yakakiddwa nti no ajano eno kaadi ya membership ya National Unity buli omu akikoze mu kwagala kwe tewaliwo gwe bakasente no jangu ofune membership card ya National Unity Party so buli golaba wano yasazeewo nga ye ng'era bamalirivu tewagenda kubeera okutiisatiisibwa tuli bamalirivu okubeera nga twongerayo eno revolution okulaba nga Uganda twenunula to becoming independent kubanga for so long tuli mu democracy ow'ekiwaani ono democracy wa kiwaani si walaali so twetaaga tulwanirira eddembe lyaffe mu bujjuvu tubeere free to having all our freedoms ne rights zaffe wamanga wano mbadde njagala nyanirize principal waffe honorable Kyagulanyi ate akwate bano abaami n'abakyala zikaadi zaabwe za membership balange tuli bangi ddala tetuli batono tuli bangi gega amaloboozi ga Uganda ye reflection ya Uganda badde nsaba bwe nkusoma erinnya mujja wano Katongole Dennis. People power! People power! NUP! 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 Katongole Dennis era amanyiddwa nga Katongole Mutyaba Adam amanyiddwa nga Zigidi. Akayiba ka Zigidi Mubaiki. Omukulu Suna Steven amanyiddwa nga omukulu Lubega Kasim aka Yangamulo. People power! Anywhere we step, People power! Our power! People power! Our power! I think I see me when I'm power in skin ya wokola. Skin ne bogenda kati. Omukulu Katongole Derek. People power! People power! Bakubanja. Victor Kamenyo stage name. People power! Our power! Omukulu Kimba Mark Robert, Dictator Mark, akola ku CBS. Omukulu Kauchi Dennis, also known as Dr. Bitone. People power! Our power! People power! Senjogero musajja agenda yadde nga yeekaza akola ki? Agenda. Omukulu ono ye basingamu manyanga Zungululu eddoboozi lye libeera ku NTV ku Lwokutaano
nga amanyikiddwa nga Ivan Teyune. Skinny, banne message okkola. Kadye kansigaze nja kimutuusaako. Omukulu Kazibwe Isa amanyiddwa nga Kakosi. Omukulu Seremba Fred. Our power. Our power. People power. Ono mwana w'omugenzi Christopher Sebadduka. People power. Our power. Omukulu ono watabu nnyo mu kusuna endongo. Bamuyita Aziz Mukisa ngera tumumanyi nga Aziz Azion. Everywhere. People power. Our power. People power. Our power. NUP. Everywhere. Everywhere. NUP. Banange nsanyuse nnyo okubeerako wano. Omukulu ono ayimba akayimba akamanyikiddwa nga Kamada. Bamuyita Katumba Paulo era erinnya lye lyalaga bamuyita Raga Pimpe. Embogo. Alokubyewo. Alikokowa. Bamanyikiddwa nga Gejihani. People power. Our power. Our power. People power. Omukulu Boembo John era nga amanyikiddwa nga Chris John. People power! Our power! People power! Abantu bawansi betumanyi bwe biruma babe mutulugunye no abantu bawansi munange tukola n'amaanyi naye teziwera abantu bawansi ne Bobi yava mu fesiba kiri people power! Luwero gye muri ne Luwero nyingide naki Omukulu Senta Mujoni ono manager wa Firebase. Senta Mujoni soon. People power. Our power. Our power. People power. Ono tumanya ayambala ziri engatwe ze baalagira. Bamuyita Kalifa Aganaga era ye Mukiibi Saddati. People power. Our power. People power. Our power. Sebu era nkutegeeza Mr. President yakabonere nga tunakabuddeko ono omukulu buli wansanga abeera ngamba muwe ssente ampe enamba ya maama we. Bamuyita MC Kapale ngera amanyikiddwa nga Sauti Simon.
Naki? Atuaba tugamba kati yaza. Naki? Ono ye promoter gamanyiddwa nga Jamal era nga ye Kanyerezi Ramadan. People power! Our power! People power! Our power! Ono ali mu event Batiibwe event gamanyiddwa nga Joseph Jemba Joseph. People power! Our power! People power! Our power! Batusibye basibye taata wange kati lutalo lwa kunoonya buyinza. Oyo mukulu ye mutabani wa Kiweewa gwe badde basibye. Era nga no mu kiseera nandyagadde kitaawe Mwami Gerald Kiweewa yakava mu kkomera. Bamusibye olw'okuyimba ennyimba naye ojja kusomwana tuyamba nantaba oyogera amazima nti ono gwe njagala okusinga okussa omwana waffe. Njagala mbategeeze okwagala tekukakibwa. Okwagala tekukakibwa nabaaba mukazi ngano bye n'ogenda n'omugamba yitawo mangu oddeeka n'omukuba mpi mwana si akazange osobola omufunamu kyoyagala. Ne bweba nte eyo gyolaba eri ebisomoddo gwayo osobola gikama nga taginyonyogedde kibeere. Sebo kyakulanyi gwonzisa. Gwonzisa abantu batandise okundaba n'okumpandira omuliro olw'okuba ndi sayidi endala. Ndi muntu mukulu ntegeera natuuka dda myaka egironda. Ab'obusimu mbalaba mbawulira naye mwandibadde bagezi ne munneenenya kubanga luli mubadde temunnansiba babadde tebannansiba nga temunkubira nga temutandise. Nveeko sagala sente za kibi. Abazira Mukama bananyambye bananyamba ne bampa 10,000 nendya okusinga okutwala sente z'ekibi ekisikiri ezirikali abaana bange n'abazibu zizaagala. Omuddamu kuwa busimu bwammwe mundekere Mukama bali banyambye ndibeerawo. Abansibye sibamanyi wabula manyi nti gavumenti nesiina anvunaana. Tewali anvunaana kati gavumenti eyeetaaga okumbulira gyejja oluyimba lwange okulucukula nerukolamu ebintu byayo era enyambe emuwulire naani yansibye kubanga sinantaba. Aba sinantaba ani nate ne yandibadde nantaba nani mubuuziza ndi mu kika ky'Abaganda gwe nantaba wekka. Kakati awo banaye onsabire ebiddako simanyize sinanye kaadi ekaadi zange zenduwa dda banange zenduwa dda. Ono mwami akola ku Bukedde bamuyita Masembe elimya era gwe tumanyi nga omubi Masembe. Banaye nasazeewo. Yasa unosonya akantu kampeseewo. Yasa kakwe mujabuka. Akwe mujabuka tono bategere mbuno baba Mukulu ono yajja ku bikonde byange nampagira bannaye. Kabito Jibril era nga naye ava mu Batiibwe event. Kakana. Yakukuba. Kajimu Moses. Radio Simba. People power. Our power. Our power. People power.
Baleke beekazi. Jowe. Tonyenya nnyo. Singa bagikwasizza nze ne batagikwasa mukale. Tomanyiira. Omwami ebyamubonya Bruce era bamanyi nga Bruce omutabaazi akola omutabbizi Tabira! People power! Mubenderayo bakikonye mudda. Musasizi Brian Dede. Ono producer waffe nga akubye ennyimba nyingi nnyo since way of Kagoma akubye hits nyingi era mu mikono gye ayisizaamu baproducer bangi nnyo nga bamuyita Bikumbi Tony gwe tumanyi nga Tony Hall. Abaddewo ajja ali ajja kava babanga waali ono omwami mumanyiko nti enkuba ebeera egenda tonya matulituli ajana kuba oluyimba nyimba ze zikola notubeera kulifulunga egenda kutonya ajja nayimba enkuba neddayo nga bamuyita Kiyaga Hilary bwe tumanyi nga dokta era mutemutya mubeerewo baba. NUP everywhere NUP. ono omulala ye amanyikidwa mu kuyimba nnyimba za love naye engeri gyali mu struggle ndowooza era tugenda tandika okulaba ennyimba za struggle ng'amanyikiddwa nga ye Little Boss naye nga era amanyikiddwa nga Katongole Derrick. bali mbameka bannaye mutejja nakolasave nababala maleka ono ye tumuyita maneja waffe kubanga amanekinga abayimbi ate era amanekinga n'abakubi b'omupiira tumuyita maneja Kayemba Solo. Ono mwami avudde nga avuga omuziki gwa kadongo kamu era ennyimba ze za tabu nnyo mwami Mamuli Kasumba. Uganda, bana Uganda, wagala Bobby Sisente. Uganda, bana Uganda, wagala Bobby Sisente. Ekisinza okunsanyusa kiri kimu kyokka batandika okuyimba ennyimba zino ng'abayimbi beekwese mu kisenge naye olwaleero mwenna abavuddeyo olwaleero Mukama abawe nnyo omukisa. Radio Simba eyongedde abaana bayingidde politics. Njendi kitata ono ye omukulu omulala yali anyumirwa nnyo okubeera omuggalanda naye aba ali awo
ne bamukubako omulala ng'era ye muto waffe bamuyita Bugembe Sentamu amanyikiddwa nga Dax Vibes. People power. Ate ng'olidde baamwongerako omwana omulala. Ono tumumanyi okwambala eri enkofiira gye baalagira era nga promota waffe kubadda era nga mulwanyiza ne activist alwanira eddembe ly'Abannayuganda Mwami Abitex Abe Musinguzi. Everywhere, NUP, everywhere, everywhere. Sorry, ono tumumanyi programu ye toli mwavu omutwe gwo gwe mwavu Mwami Innocent Tegusulwa. NUP everywhere. NUP everywhere. Our power, people power. Ono ye aludde nga tukuba omuziki gulabisa sisi nga weegenda ate nga yafuna n'ekitiibwa kya wassa Omwami Mathias Walukaga. Our power, people power. NUP everywhere. NUP. Ono mwimbi muto nga bamuyita Altiga Anthony ayimba nyimba za revolution. Tambazi Davis Benaita kubanga obudde budduka ono ye akuba violin era mulabe ku mikolo egisinga mwana muto naye alina ekitone. Jovan Luzinda mukubi wa muziki muli ogwalaavu. naye banna Agaba Anthony Agaba Anthony Senabulya Yusuf Kabako Rodney Wai Kabako NUP everywhere. Munywele katika fuka. Majega. Kabako. Yo. Bene munywanyi wenu. Babali Diamond Oscar. People power. Our power. Ono ye tutera muyita bayawe mu ghetto naye nga abasinga mumanyi nga Eddie Yawe.
People power. Our power. NUP everywhere. No mudongo ngachikutemu. Tuyambalengule. Guy Kenneth. People power. Our power. Our power. People power. Kamera yange. Bana baddako ewo bazze omwami n'omukyala era nga batukubira ddala omuziki wekafuuto mwami Jofule Lutaaya ne mukyala Irene Namatovu. Nono mwami aludde nga atukuba omuziki mu studio abasinga tebatera mulaba kubanga abeera mu studio omukulu Kayiwa Pademan. People power. Our power. NUP everywhere. NUP. Mukasa Alphonse. Mukasa Alphonse abasinga ono mulwanyirizi lwa ddembe nga te promoter bamwe abasinga mumanyi nga Bajjo events. Nono naye watabu nnyo mukulu gw'omuziki bamumanyi nga Mary Bata watabu. Our power. Sekuya Uzaka. Sekuya. People power. Our power. People power. Our power. Everywhere. Your name Ibe. Ono ye bamukutola okwogera ebigambo okwogera ebintu ebigenda maaso mu ggwanga lyaffe ate nga musajja mugumu nnyo mumalirivu mwami basajja Mikole. Ulikayo. Ono agaba Anthony era tumanyi nga Bobby Young. Omunyankole yasalawo. Ono ye tumuyita ambassador wa Firebase nate. Ambassador. Our power. NUP everywhere. Ambassador. Ono mwami.
ono omwami akola ku ddembe era nga tumanyi nga Jacob omutuuze. NUP everywhere. ono yeye musika wa Lucky Dube mu Uganda era tumuyita Ofa Kayiira. Lucky Dube. Our power. NUP everywhere. Tukuze batugamba mukadde magezi naye ate byandiweddeko simanyi ndaba bubina y'abakadde baluno gye bakulembeza ate bwe bulyake balabira ngaleesi be bagisookamu bagenda nayo era basemba nayo lwate bezibise buli gye basangawo ne bakotogera balirekawo ekisinga okunnuma omulembe oguliddawo okutendesa ebukumpanya abalyake mmwe mugula bagule nga temwe mwetende lyanyi bawagizi mugula bagule ono omukulembeze wange kuva dda nze nga newe bakyaza platform za Uganda zonna ebambuuza omuyimbi wo mu Uganda. It was only Bobby Wine for the positive message. Messages zange zenyimba ziri positive naye zazibikirwa. Bless Rastafari. Bano bana muwala bamwita Matilda Power era tero imba enyimba za Revolution. Matilda Power. Bakakwata nako ne bakasiba. Our power. Bano ba comedian is a duo nga babayita Mighty Family. People power. Our power. Our power. Our power. Our power. People power. Yefa abasinga obugonfu webaweramawo obukofiira ebiri ne tubikyusa. N'ekirala bannange etteeka lye batutaddeko tubiganye ffe twabiganye. Annaaba bitaddewo lino eggwanga libalebye. Tata. Omukyala ye abeera akaayana n'omwami we ng'omwami ayagala nnyo ebifi by'enkoko bamuyita Nakitto Lydia gwe tumanyi nga Mama Sam. Anche in divenze qua. Che da Samuel. Mama Samo. Nesingambadde ne gundi ne microphone yaffe. Oba wamala asobola okunyambako. Bano bayimbi ba Firebase badde njagala namukwata bunne nawe osobola omungambirako. Mukubirireko gwe. Big Lian, ne Nicholas Machete Kills, ne Zex Birangirangi. Inche kumi Birangirangi. Dog City. Zex Birangirangi.
Welcome aboard, Bridget. Yo, people power na chi. Mwana tugenda bikola byonna. Nobody do go daddy. Yo, super. Tugeze kawedemu. Tugenda kupimba, dadi yasubiza okupimba. Banabitone baffe era badde basaba amatunda wano ng'omukulu amaze okwogera tugendagenda badde tusaba engeri principal waffe wava mu arts and entertainment abeko obugambo bwatugambako. Thank you very much. Nandi sabye artist banange bambere kumpi comrade Nubia ne sabo bere dala wano kido nange mutaja birthday nyumirwemu. People power. Our power. Our power. People power. People power. Our power. Our power. People power. You see, Malcolm X, Marcus Garvey, 100 years ago said that one civilization is not complete without its art. The highest level of expression of human intelligence. Tumusajja omu omugezi emyaka 10 egiyise yagamba enkulaakulana yonna ebeera erina kyebulako bwebanga terina ati waayo, era nannyonnyola nti ati kwe kunnyonnyola oba okutotola okw'obwongo okukyasinza okubeera waggulu mu ntegera y'omuntu. I said one time in English that one civilization is not complete without its art, because art is the highest level of expression of human intelligence. Bannange ba artists bannange munzikirize njogere mu Luganda kuba nange oluzungu simanyi lungi nnyo. Yonna tuko kwogera oluzungu nnyo ero ajja kujja lwogere. Luno olunaku lukulu nnyo nze mu bulamu bwange mu byafaayo by'obukulembeze. Luno lwe lunaku lwensinga okutendereza. Luno olunaku lw'amaanyi nnyo. Simanyi Katonda lwaki yampadde mukisa kugifuula birthday yange, naye era mwebaza kubanga yagifudde birthday ya Nobya ndi mukwano gwange. Ba artist banange mwenna njagala mumanye nti mbenyumirizaamu okusinga bwe mumanyi, mbakiririzaamu okusinga bwe mumanyi, era mbaagala okusinga bwe mumanyi. Ffe ba artist Katonda alabika yakikoze kagenderere okutuyitamu okutaasa eggwanga lino ffenna lye tuyita ewaka. Okumala ebbanga ddene bakikola kagenderere okulaba nga batudisconnectinga ku ki kye tuli naki kye tusobola okutuukako. Njagala tujjukire emyaka gyonna abaddugavu nga balwana okwetaasa kw'abo ababafuula abaddu bakozesanga music. Njagala mujjukire nti South Africa nga bazungu babonyabonya omwana w'omuddugavu bakozesanga music. Abantu betusinza okumanya ku lukalu lwa Africa ne mu nsi yonna bangi bayise mu art. Njogera ku music naye bwe njogera ku music mulire art. Art muli okutontoma, muli okuzanya katemba, muli okuyimba, muli okusiga ebifaananyi, muli ebintu byonna eby'obuyiiya bw'obwongo. Bob Marley yatugamba emyaka mingi nnyo nga bamu tukyayonka. Natugamba, emancipate yourself from mental slavery. No one but yourself can free your mind. Kwetaase okuva mu kkomera
eryaku oba olukomero lwakusibwa ku bwongo kubanga tewali ekyasobola kikolera okujjako gwe bakikola kagenderere ffe mu mugigi gwaffe twakula nga bawera political education ekyo kyali kigenderere bafuba nnyo okumakinga sure tetumanya byafaayo byabo abatusookawo olunaku lwaleero tulina omu ku baana b'omusajja eyali artist owakabi ennyo gwe bayitanga Christopher Sebadduka. Amini yamugoba wano kuba Amini yali musajja mugezi nnyo yamanya amaanyi ga art. Museveni mumuyita mugezi nnyo naye Museveni fala. Museveni yatyaba ba professor, Museveni yatyaba dokita, Museveni yatyaba lecturer, Museveni yatyaba lawyer. Museveni yafuba nnyo okutukiriza nti tetulina kye tumanyi ate nga kyatuyamba kubanga twamuyita kulitalaba. Era tulina okukkiriza nti ba artists bannaffe bangi nnyo abafudde mu ngeri etategerekeka nga mutwalidde ne Moses Radio oluvannyuma lw'obutakkaanya n'abantu abo. Tulina okulowooza nti waliwo ekigendererwa. Nze kennyini Kamakoogera nali wakuziikibwa emyaka 2 egiyise mu August mu Arua. Katonda yazza bibye naye nkakasa yakikola ng'alina ekigendererwa. Katonda yampa omukisa ogulivinga paati tu y'obulamu bwange. Era nga bwe nabasuubiza nti nja kumala buli lunaku olw'obulamu bwange nga nfuba kino ekindimu kisimbe oba nkisige mu bannange abalala bonna. Tufubye okukisiga mu bannayuganda bangi nnyo naye tewali buvumu bwenfuna abasebo ne bannyabo nga kumanya nti byendowooza ne byemmanyi ne byempulira ku mutima ate tulina chance ebisiga mu bayimbi abalala mu bannabitono abalala mu bannakatemba abalala kubanga ba artist muli powerful. Mulina amaloboozi g'amaanyi nnyo. Eyo ensonga lwaki batwala ssente z'omusolo biliyoni ne biliyoni basobole okutugula okutusirisa. Bwe bamanya nti ssente tezisobola kutumala kuba tulina ababbeeyi nnyo osobola okumalawo bajeti ya Uganda yonna ng'ogulirira abayimbi ne badda ku levo eyo batiisatiisa. Bwe baalaba nga nekyo batiisatiisa kyayononeka dda kuba gano bwe kuba amazzi gaagenda dda wansi w'olutindo ne baleeta amateeka ag'okubaziba omumwa. Okumala ebbanga ddene nnyo twayogera ku bintu bino bannange ffe ba artist ffe tusinga obulamu obunyuma, ffe tusinga obulamu obw'eddembe. Yeffe buli omu bayagala okukolako omukwano naddala abo abatufuga. Naye bwe nasooka okuvaayo bwe waawo sinze nasooka bannange ba artist bannange baali baavaayo dda. Sinze nsoose ate sinze asembyeyo ne bano be mulaba si be basoose ate si be basembyeyo. Naye baafuba nnyo okuteekawo nti abo bali mu byabufuzi. Nyina amawulire gye muli tewali byabufuzi bino bya ddala baganda bange kubanga artist oba entertainer sukali tomugula bbeeyi ya njawulo ku muntu mulala. Eddwaliro togenda mu lya njawulo ku muvuzi wa booda n'ebirala ebifaanana bwe bityo. So ndi wasanyu nnyo baganda bange okumanya titwabuuka ate twabuuka kirindi. So tuli wano olwaleero okumala ebbanga ddene babadde batuyita badongo. Yes tuli badongo kuba abadde obudongo kiba mu ndongo naye nga bwe twakibagambako ti Kampala kibuga ky'Abannabwongo newankubadde kati efugwa abadongo tuba Bannabwongo batuyita badongo. Bannange tuli Bannabwongo wadde batuyita badongo. Naye kimpa essanyu okumanya nti ffenna tumanyi kati omulama gwe tuliko. Bino tetuli mu bya kusaaga mu busaazi, tetutegeka kivulu, tetuteekateeka kikujuko, tuteekateeka kukulembera ggwanga lino lye bayita Uganda. Okumala ebbanga ddene babadde batwawudde ku nsi yaffe nga batulowoozesa nti abantu balala be balina okututegeerera. Naye kimpa essanyu ba artist bannange okumanya nti n'ensi yammwe temulinayo waka walala. Mugenda kubeera wano ne mwe munaaba mufudde bagenda baziika wano. Naye ate njagala bajjukiza nti bannayuganda bangi batutaddeko amaaso. Bannayuganda bangi batulinamu essuubi.
emyaka emitono egiyise tubadde tusobola okunnyonnyola nti ati tetwamanya naye kati tewali kwosobola kugamba nti tetwamanya era buli artist abantu abatuwagira batusuubira okuzanya paati yaffe njagala okussaamu ekitiibwa bangi ba artist naffe olwaleero abatwegasseko muno kawefube bino si bya Kyagulanyi bino si bya Walukagga bino si bya Jackstar si bya Mary Bata bino byaffe ffenna ng'eggwanga nakibagambye mu ntandikwa era nkiddamu nti Katonda alabika yasazeewo okukozesa ffe be babadde banyooma mukimanyi mu byafaayo Katonda akozesezza nnyo abantu oba sekita ezinyoomebwa kakubere kutaasa nsi eno Nabbi Muhammad teyali mwana wa mugagga Yesu Kristu teyali mwana wa mugagga Bob Marley teyali mwana wa mugagga n'abalala bannabitone tuze tulaba ku bannabitone abatusookawo nga baali basobola okukola ekyamaanyi n'okusinga okubyogerako obwogezi Bob Marley yabyogerako bino byetwogerako tuddamu bidde babyogerako nga tetunaba na kuzaalibwa ffe twongereza kwabo naye ate tulina omulimu ffe ate okwongerayo omuzannyo guno tetugenda kukoma kubiyimbako buyimbi bannange nedda twalina okutekinga step ffe kennyini twekyusize abo abatufuga bye baalema okukyusa era kati tuli ku lugendo olujja Museveni mu ntebe tugituulemu ate tuweereze abantu baffe ba Bob Marley oba oliawo tebaamanya maanyi ge baalina oba oliawo balowooza balina kuyimba buyimbi Muhammad Ali bwe yali azannya ebikonde oba oliawo yalowooza nti alina byogerako bwogezi naye twali tunyumya ne Nubian olumu n'agamba singa Bob Marley yavaayo ne yeesimbawo akulembera Jamaica olowooza Jamaica singa terina nkyukakyuka naye era kyebaakola baakikola tubawo ekitiibwa kati ffe tuli wano olwaleero muyimbi munnaffe omu obayita Rocky Giant yagamba nti infact yalagula nti ekiseera kijja kutuuka mulabe abaana nga si ba bulijjo era nga yeffe abazze tugumula akati so teyali mukyamu okugamba nti guno omulembe gw'abaki guno omulembe gw'abalasi hakuna matata bana mukitegedde ekyo President Museveni emyaka 34 kati gigenda okubeera mu 35 yafugidde eggwanga lino yes bingi byakoze ebirungi tetumuyisa mu maaso naye yali amu bannayuganda olukwe yagenda akyusa ebintu byonna byonna bye yasuubiza abaali mikwano gye n'agenda nga yawukana nabo naffe ba artist twali mikwano gye era lwali lumu nga tukwatagana naye naye bwe yakyukira eggwanga nga ffe tuliwo okukyusa eggwanga kubanga ffe tugenda kubeerawo emyaka mingi nga Museveni ne bakadde banne bamaze okugenda tugenda kubeera mu Uganda eno kyobola kitukakatako okugitereeza tugyeyagaliremu n'abaana baffe bagyeyagaliremu olunaku lwaleero emirimu gyaffe giringa egyaweereddwa lwaki kubanga batutya lwaki kubanga twogera amazima mangi nnyo kakati no twagala obategeeza timwalukulira ku pata ffe tugenda bajjako era olutalo twalutandise tetulwanyisa mundu tetugenda kutta muntu yenna ng'abo abatufuga bwe bajja baamala okutta abantu abasukka mu kitundutundu kya miliyoni okutuula mu ntebe neffe tubakubisa muziki tubakubisa na joke tuyimiridde nga tuli confident kuba tumanyi bannayuganda bali kusaidi yaffe tuli confident kuba tumanyi amateeka gali kusaidi yaffe naye okusingira ddala tuli confident kubanga tumanyi nti Katonda yali waggulu ali kusaidi yaffe buli kyetukola kiri mu mateeka buli kyetukola tukikola ku lw'obulungi bw'abannayuganda ku lw'obulungi bw'ensi yaffe kuba eno ensi yaffe tugyagala twagala ensi yaffe ebeerenga zi Jamaica ate nga kisoboka ate nga kigenda kubeera tubuzaayo emyezi kati ng'ena okugenda mu kulonda twagala okutegeeza abannayuganda n'okukunga ba artist bannaffe abali eyo timulina eddoboozi ly'amaanyi nnyo omuwandiisi omu yagamba politics is too serious a business to be left to politicians guno omulimu gwe tugendako oba olutabalo lwe tugendako luli serious nnyo nti lwetaaga buli omu kati mwe ba artist muli bagezi nnyo era ensi ge bakkirizaamu nnyo so tugende tukozese ebitone ebyo Katonda byatuwa twetaase ffe nga ffe tutaase omulimu gwaffe
naye ate tutase n'eggwanga lyaffe tuteekewo n'essuula empya abo bagenda okuddako gye bagenda okweyagaliramu. Tuli wano leero mutweyagaliramu kubanga tuyimiridde ku bibegabega by'abo abatusookawo, ba Christopher Sebadduka, ba Minsusera Segamwenge, ba Okot Pibitek, ba Byron Kawadwa, bangi batibwa olw'okuyimirira ku mazima, bangi bawaŋŋanguka, ba Sebadduka baffire lutaaya. Olunaku lwa leero tuli wano okwongera ku leva tebo gye baakomako. Twava ku levo ey'okuvugamu ku mmotoka ey'okumanyika, kati twagala kolawo njawulo n'amanya gaffe gabeerewo olubeerera. Njagala okwebaza bannayuganda bonna abayimiriddewo olw'aba artist. Njagala nnyo okwebaza ba artist bannaffe abayimiriddewo ku lw'aba artist. Nze bwe bansiba mu bumenyi bw'amateeka mwayimirirawo era singa temwasula maloboozi gammwe oba oliawo siŋŋaani mu ttaka olwaleero. Bwe baasibye baganda baffe Gerard Kiweewa ne Bizonto mwasitukiddemu. Mbasaba era musitukiremu kubanga tuli mu bulabe tulumbiddwa. Abantu abatufuga tebatwagala kubanga batutya. They fear what they don't know and they hate what they fear. Batutya nnyo kubanga tuli ku mazima. Batutya nnyo kubanga abantu batuwuliriza. Batutya nnyo kubanga batukkiririzaamu. Mulekeraawo ba artists okugamba nti temuli ba politician. This is your business. Yemwe musinga amaloboozi amanene mugakozese mwogere amazima nakibagambako era nziramu nekibagamba nti there is more politics in the music industry than in the parliament. So tukozese ebitone Katonda byatuwa baganda bange. Temusobola kukkiriza kye tusobola kola mu Uganda eno bwe tuba tusazeewo. Bangi twali tukyali mu comfort zone paka omulabe bwe yatusangayo n'ewaffe. So ba artists bannaffe abali eyo ffe tetuli mu politics. Nze mbagamba siri politician naye najja kubuusa abantu. Omugenzi Tupac Shakur muyimbi munnaffe yagamba, I cannot guarantee that I will change the world, but I can assure you that I will spark the brain that will change the world. People power! So naffe ba artists tubategeeza mwenna abali eyo tetubasuubiza nti ffe tugenda okukyusa Uganda, naye tugenda kupolota bannayuganda abagenda okukyusa Uganda. Tubayita mwenna ba artists bannaffe abali eyo. Njagala obajjukiza nti essuubi lirimu ffe nga ba artists. Ffe abali wano mwe bannaffe abali eyo abakyatidde, manyi mujja tukubira amasimu mutwebaze mutuyozaayoze mutugambe bannange mugende Meribata musonge tuli nammwe. Victor Kamenyo essuubi litulimu mmwe, naye twagala obategeeza nti wadde essuubi lyammwe eririmu ffe naffe eryaffe lirimu mmwe. Mukozese amaloboozi ago abantu ge baabawa ku bwereere. Mukozese ebitone ebyo Katonda byabawa ku bwereere ate tutaase abantu baffe. Tuddemu tukube endongo yaffe nga tweyagala teri atukwata ku mukono. Nange kinyamba okuddako ku stage. Ate mmanyi nti oluvannyuma lwa byonna tugenda kukola ekyafaayo mu Uganda eno nga pulezidenti w'eggwanga ayimiridde ne bakyalibe nga bwe tuyimiridde nga tubakuba n'obugambo obwo njagala obeebaza bingi nnyo bye tulina okwogerako. Ffe nga ba artist tumanyi nti batutaddeko amateeka nti tokkirizibwa kuyimba luyimba lwonna oba kuyiiya luyimba lwonna nga minisita takukkiriza. Ne bw'oba olina comedy skit gy'oyagala okukola olina agenda kusooka kunnyonnyola minisita, bwe biba tebimunyumira tajja kukkiriza. Bw'oba ogenda okusuna endongo olina okuwandiika kizo ogenda okusuna n'ozitwalira minisita. Abo minisita be mulaba abadaawo abatamanyi yadde art n'akamu. Omusizi w'ebifaananyi bw'oba tonasinga kifaananyi amateeka ge baleese gagamba nti olina kusooka n'ogenda n'obannyonnyola kiki ogenda okusinga ne bakubuulira oba bakikiriza oba tebakikkiriza. Gwe omuzannyi wa firimu, gwe omuwandiisi w'ebitontome n'oyo yenna creative artist bakutaddeko olukomera baagala be baba bakubuulira kiki ekiba mu bwongo bwo. Ekyo twakigaana, ekyo kigenda kukola.
Agamateeka twagaganye wadde tunafuna buyinza tegagenda kola wano mu Uganda kubanga Uganda yaffe, and art and creativity is a human right. Njagala obeebaza mwenna baganda baffe, njagala okwebaza muganda waffe Nubian Lee olw'obukulembeze obulungi basebo ne banyabo Nubian Lee mu People Power Movement, kati ne mu National Unity Platform yatutwala mu entertainment era nange section era wansiwe sebo tukwebaza olw'obukulembeze obulungi, tukwebaza olw'otukunga obulungi, tukwebaza olw'obwongo. Munzikirize nga maliza ne kano nkwogereko. Ono omusajja ono nze ndi wa mukisa nnyo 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 okubeera mukwano gwe ow'okutusegere, kubanga n'okusalawo okwesimbawo ku kifo kya MP yeyansudia oba oliawo sandibadde na confidence. So sebo makati ga bannaffe njagala okwebaza olwa byonna byonna n'okusaba byobadde gyendi obibeere eri ba artist bannaffe bonna bonna. Bannaye mbasaamu nnyo ekitiibwa, mbaagala nnyo, mbakkiririzaamu nnyo, naye nkakasa bwentandikira obbaagala n'obbeesiga n'obbakkirizaamu, bwenkoma okubaagala obbeesiga n'obbakkirizaamu, ate bannayuganda bwe batandikira. Mukama abampere nnyo omukisa. Oluzungu lwevaporating, but for the sake of the news I'll try to break it down in very, very few minutes. Ladies and gentlemen, today, for me as a person, for me as a creative artist, this is a magical day. This is one of the most important days in my life. When we receive our fellow artists, our fellow creatives in this struggle for liberty and life. I told you about what Marcus Garvey said more than 100 years ago, that one civilization is not complete without its art, because it's the highest form of expression of human intelligence. That means you artists are the real embodiment of wisdom and intelligence. I'm very glad that we are standing here today to look at this not just as politics as usual, to look at this as a struggle for liberty and life. So many eyes are looking at us. Artists have a very powerful voice. We are very powerful voices. That is why they've tried over time to stifle our voices. They have made every effort to compromise us. They've made every effort to make us mentally sterile. They made every effort to make us forget about our abilities. But like Bob Marley said, when you emancipate yourself from mental slavery, you do it by yourself, because nobody but yourself can free your mind. We are the artists. Okot Bibitek, one northern guy from Gulu, said so many years ago that art is a reflection of society. We, the artists, are the spokespeople of society. What we say is what's happening in society. And because what is happening in society is nothing less than evil, we are projecting evil in our works of talent, in our works of creativity. And that is why the dictatorship that has been ruling over us for more than 34 years is bent on stifling and killing the art industry. Today, ladies and gentlemen, no artist can record a song without the permission of a minister. No comedian can record a comedy skit without the permission of government. No instrumentalist can produce any work of art, no picture sketcher, no poet, no single creative artist can produce any work of art without the permission of those that rule over us. Why? Because they are scared of us. And most importantly, because the art industry produced one person that is taking the dictatorship by the heels. Echo kanjogere ne mu Luganda nakyerabidde. Abatufuga kati bafuba okusanyawo art entertainment industry. Bafuba okusanyawo art kubanga mwe entertainment industry, art industry, music industry yabaamu omuntu olunaku lwa leero agenda okugoba nakyemalira. Babuuka nti tetuli badongo nga bwe babadde balowooza. Babuuka nti tetuli bebafu nga bwe babadde balowooza. N'olw'ensonga eyo baatuggulako olutalo. Olutalo olwo tuli mu kululwana era tulina okululwana ne tuluwangula.
We must fight that war because a war has been declared on the entertainment industry. It has been declared on the creative art industry in Uganda. And we must fight and win that war. We are not going to use violence. We are going to use creativity. While they fight us with tear gas and bullets and bombs and jail, we are going to fight them with lyrics and the jokes. We are going to sing them out of power. We are going to rap them out of power. We are going to joke them out of power. These people are so cowardly that of jokes. So for the comedians, please joke some more. For the singers, please sing some more. For all the creative artists, please create some more. I want to salute all of you fellow artists. I want to salute you, my brother Nubian Lee, for being such a noble citizen. I wish those Nubian people would give us 1 million more Nubian Lees. I want to salute all the comrades. Today, ladies and gentlemen, we are standing before you, but there are so many comrades that are behind the scenes. Brothers like producer Daniel Orewot, many of you know him as producer Dan Magic. People like producer Tony Hose, the person that has nurtured very many of us, including artists and producers. I know that today they are intimidating our brothers. For example, they are intimidating DJ Moon. Sorry, BJ Moon. Bali mukutisa tisa bachali baffe. Olwaleero BJ Moon, omwana oyo mwogezi wa firimu okuva mu ghetto, bali mutisa tisa. Ne tubagamba temutya bano abantu kubanga tebo batutya nnyo okusinga bwe tubatya. I want to thank all of you. I want to salute all of you and encourage us to go on. We are going to war. This is legitimate war. We don't hide it. This is war, and we're using our arts. We're using what God gave us, and this is all constitutional and legal. So, dear dictator, we are coming for you. We are coming. Eno sinema jemula babasebo ne banyabo tetandikidde wano yatandikibwa dda naye genda kugwera ntebe mu ntebe. Wakulu Sabasebo onzikirize the permission to hand producer Dan Magic his membership card, and to also hand producer Tony Hose his membership card, and also my brother Menton Ras from Busoga. And where's BJ Moon? BJ Moon, Oluwo Baba. Producer Tony Hose. Karibu sana sana. BJ Moon. People power! Kasela kano tugenda kwolekera ekyatulese. Ate nga bulijjo BJ Moon naki? Tugenda kuwamba naki? Mwebale nnyo basebo mwebalire ddala. Munzikirize nange leero mbasabe mwena mwena tusurprisinge muganda waffe Nubian Lee nga tumuyimbira akayimba ka birthday. 1, 2, 3, enter. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Nubian. Come here to you. People power. Oh,